mwibalo kubira kumukuto. Nkujukiza nti wefuni lelopa free mosquito repellent, wesigo limo kubira ngolumu ensiri. Akachipa kamiuzo chikumi, kanusu kenda, hatenga akachipa kamiuzo nkaga, kanusu nkumi tanu. Wabula msajja mkulu onopeko sukutese ya tegeza. Ntolutaro kugwa mulikumulu endachina na mukaga, chalite chitegeza nti luko mekereze dua. Wabula, yali ntandikwa butandikwa ye nchuka chuka bakulu banaba government jibali basubiza abantu. Bwebali nga bakyali mu nsiko. Kutesa agamantinga yo muntu. Okwetaba kwe mwebyo byakolebwa olutalo nga luwedde. Tebyali bingi nnyo nga buvunaanyizibwa bwe bwali butono. Bwogeraageranya n'engeri gye yeetaba mu struggle okuviira ddala mu 1979 okutuuka 1986. Ono yategeeza nti mu September 1986 ng'atemera myaka egy'obukulu 30 yalondebwa okubeera first commando w'enkambi ey'eggulu ya NRA. Yali ya division eyokuna. Ti division eno yali evunaanyizibwa ku district okuli Gulu saako n'Arua. Kino kyali kitegeeza nti Kuteesa ono alina okubeera ng'akyusa engeri gye yali akolamu emirimu gye ng'akyali mu nsiko saako ne mukadde kano ng'azze mu gavumenti. Ng'alina okukola obulungi okulaba ng'asaviga gavumenti yaabwe ya NRM empya eyali ezze okugisobozesa n'okubeera ng'abantu bagyagala. Nti nga ye komanda wa division eyokuna okuva mu 1986 yasanga ebizibu byali bingi nnyo. Omwali okulwanagana n'aba Uganda People's Democratic Army oba bayita ba UPDA. Teekako okulwanyisa ekiwayi kyala kwena ssaako n'aba Road Resistance Army. Twawula bino yasobola okubeera nga byonna abirwanyisa. Era nga mu 1988 abaali abalwanyi ba UPDA baasalawo okubeera nga basala eddiiro ne beegatta ku NRA. Nti abakulembeze baabwe okwali Charles Alai yafuka junior minister teekako ne Kano Wolutochola. Oluvannyuma yafuka IRC5 chairman wa district y'eggulu. Baasalawo nabo okubeera nga bafuna ebifo mu gavumenti ya NRM okusobola okubeera nga bateekawo enkolagana ennungi. Nti obuvunaanyizibwa bwa PECOS Kuteesa tebwakomanga mu security wokka. Wabula, yali alina okukola n'emirimu emirala egy'ebyobufuzi okusobola okubeera ng'ateekawo enkolagana n'okuwangula emitima gy'abantu mu kitundu ekyo abaali bakyali mu kikangabwa. Kyera Kuteesa ono eky'okubanga yali akolagana bulungi nnyo ne Reverend Father John Scalabrini eyali owa Lacol Seminary kyamusobozesa okubeera ng'asisinkanya abakulu babiri abaali tebakwatagana ne beesika mu mikono. Abakulu bano kwe kuli Otemaalimadi yali omu Anglican ate era nga yaliko Prime Minister mu gavumenti ya Milton Obote II. Teekako ne Andrew Adimola eyali omu Katuliki ate era ng'ono yaliko Secretary General wa kibiina ki DP. Bano yasobola okubatuuza ku mmeeza emu ne bafuna ekyemisana. Bwe waawunga emyaka mingi bano baali tebeetunula mu bwenyi. Ono yalowooza nti bw'anaasisinkanya abakulu bano bajja kusobola okubeera nga beekwata mu ngalo. Ebeera entandikwa empya ey'ebyobufuzi ebyali bizze okuva mu byobufuzi ebyaliwo emabega okubeera nga bawalangana buli kaseera. Nti weewaawo yali akimanyi tebasobola kubeera nga bakwatagana mu lunaku lumu. Naye era yali ntandikwa nnungi nnyo okubeera nga bano abasisinkanya. Kuteesa yakola ebintu bingi nnyo okubeera ng'akakasa abantu b'omu kitundu kino eky'eggulu nti tebalina buzibu nabo. Ng'ensonga lwaki emikolo gye yasalawo okubeera ng'agiteeka mu kitundu ekyo. Era nga ku mukolo ogwo yafubanga bwe kisobola okulaba ng'ateekawo abakuumi batono nnyo. Obukuumi obulala ne babulekera abantu ba bulijjo. Era ng'abantu mu bitundu ebyo bwe baalabanga obukuumi si bw'amaanyi nga bwe baali bakisuubira. Ate nga n'abakuumi abalala abantu b'omu kitundu ekyo ne kyongera okubeera nga kiteekawo enkolagana. Peye mungiri ye mulu wacha bacholi bano bamu enteza lizuwelela dala 50. Diwe wawo, enteza zinezali zimuwele duwa bakalomo jabazi bamu na kwezi dako. Yadenga aluwe biwaye bienja ulebye sola weo kubeda nga balu anisa government yeno. Na inge nkula gana wakatu wa NRA kuna bacholi yali yetandi soku wange vamu ebibada. Na dala mulu kumurenda chinana munana. Timuwa kaguno guwa chinana munana. Obukulembeze bwa NRA bwasalawo okubeera nga buleeta ranks mu butongole eri abamagye bano. Era nga musajja mukulu ono bamuwa rank ey'obwakkano. Weewaawo Kuteesa alabika nti yali mumativu n'ebbanga eddene lyonna lye yamala ku rank eno. Ng'ate weewaawo waliwo abavubuka abato abaali tebaalwana na kulwana. Ne Baabawa rank ezaali zisinga ezize mu sipiidi ey'amangumangu. Tiwabula yadde ono myaka kumpi gyali nga 20 ng'ali ku rank emu ey'obwakkano. Tekyamuluma nnyo kubanga obulamu bwe butyo buli omu abeera n'enteekateeka ye. Olwo mu 1990
because kutesa bamu ita kuva ku division ene yo kuna ne bamusindike Ghana okubera nga agenda okutendekebwa mu Armed Forces Staff College okuva mu 1990 kutoka 90 mugumu muchenda mugumu nga avudde Ghana okutendekebwa Webele kunyumira byafayo nayo kimanyi nti buvunanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka n'olwekyo ezo zewale nga weesiga Ropa Free Mosquito Repellent tewali ensiri ejja kuluma Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Friaka Ewandegeya Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua. Ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna aliye wala oyinza okuyita ku mukutu gwa fogwa WhatsApp ku line eyo eya MTN obudde bonna mbeerako. Muchenda mugumu ngavudde Ghana okutendekebwa. Ono yalondebwa kuba Chief of Training and Recruitment mu NRA. Era ng'ekifo kino yakisavingamu paka mu 1994. Kuteesa akakasa nti ekifo kino yakiweerezaamu n'omutima gumu era amagi yagakyusiza ddala ne gafuuka gali professional. Era nga muli mutima akkiriza bulungi nti ne bakama be baasima omulimu gwe yakola. Nti mu kaseera katono nnyo, enteekateeka ez'okukola ssemateeka y'eggwanga zaatandika okubeera nga zikolebwa. Oluvannyuma lw'okulondebwa kwa Benjamin Odoki yali akulira akakiiko aka Constitutional Commission mu 1999. Nti kuteesa yali mweteefuteefu okubeera nga yeenyigira mulimu guno ogw'ebyafaayo. Naye yakola enteekateeka okubeera nga y'omu ku badelegates abanaabeera mu Constituent Assembly. Ono bw'atyo bakama be mu NRA bamuwalivu. N'agenda okubeera ng'avuganya kifo ky'obwa delegate obwa Kabula County mu disitulikiti y'e Rakai. Era ng'ekifo kino yakiwangula bulungi nnyo awatali kusoomoozebwa. Kuteesa kino kyamuwa omukisa okubeera nga yeenyigira mu kuwaanyisiganya ebirowoozo wakati akakiiko nga kagenda maaso n'okuteekateeka ssemateeka w'eggwanga. Eyateekebwa mu butongole ngina kusomezi 8 omwezi ogw'ekkumi 1995. Tuwabula kuteesa ekyasinga okumuluma kwe kuba nti kaweefuba ow'amaanyi gwe yali akoze okulaba nga abahima nabo bateekebwa mu ssemateeka w'eggwanga ye yagwa butaka. Kubanga badelegates bangi nnyo abaali tebakigula. Nti era wakati mu kubaganya ebirowoozo mu Constituency Assembly yategeera ebintu bingi nnyo mu bannabyabufuzi bye yali temanyi. Omwali okubeera nti baali beekyusiza mu kiti ng'embazi, okulya mu bannaabwe olukwe, okweyagaliza ssaako n'ebirala bingi nnyo. Era ng'ono yassa ekikkoowe Constituency Assembly ng'emaze okukola omulimu gwayo. Musajja mukulu ono mu kifo ky'okugenda okubeera ng'avuganya ku kifo ky'omubaka wa Paalamenti mu 1996 yasalawo okubeera ng'addayo okukola emirimu gye mu magye. Bw'atyo n'addayo okuweereza mu ggye ly'eggwanga eryali lituumiddwa Uganda People's Defence Forces mu ssemateeka wa 1995. Ono ekyamuzzaayo mu magye kwe kubeera nti olulimi lwa bannabyabufuzi yali tajja kusobola kuluwangaaliramu n'engeri gye baali beeyisaamu. Ono bwe yaddayo mu magye mu 1996 yagenda maaso n'emirimu gye egy'obwa Chief of Training and Recruitment paka mu 1998. Ono wabula mukadde kano bakama be natera bakkiriza okumuwalivu n'agenda okubeera ng'akola degree ku ssettendekero Makerere nga yakola kkoosi ya Social Work and Social Administration. Musajja mukulu ono yali yeegomba nnyo okubeera ng'agenda ku university okusoma era nga kyamuwa akaseera okubeera ng'essira aliteeka ku bitabo bye. Weewaawo nga yasanga akaseera akazibu mu ebyo bye yali asoma naye ng'ali mweteefuteefu okubeera ng'abimaliriza. Kuteesa ategeeza nti emyaka esatu gye yamala ku ssettendekero Makerere okuva 98 paka 2001. Emisomo gye okusingira ddala yali agyesigamizza ku psychology ng'ayagalira ddala okubeera nga yeekenneenye n'eyisa z'abantu omuli engeri gye balabamu ebintu bwe bategeera obulamu n'okufa ssaako n'ebirala. Nti eky'ennaku ono ng'amaliriza degree ye teyafuna mukisa kubeera ng'agenda okulaga obukugu bwe yali afunye mu psychology naddala okugonjola ebizibu ebyali mu magye g'eggwanga. Nti wabula omukisa ogwo okumuyitako yakozesa obudde obwo okubeera ng'atunula engeri obulamu bwe gye buzze butambulamu ssaako n'eggwanga lyonna okuviira ddala ku lunaku lwe yasalawo okuyingira ensiko mu 1976
ngamajiga musajja mkuru Idi Amin gamutulugunyiza ku roadblock mu kitundu kye Masaka. Kutesa agamanti okuvala yava mu division eyo kuna mambuka geggwanga lya Uganda mu 1990 teyaddamu kuwebwa mukisa mulala gwonna kulembera mu operation yonna kaibiri battlefield. N'olw'ensonga eyo nga kino kyamubeerera kizibu okubeera ng'ageraageranya ebizibu NRA byeyayitamu ssaako ne UPDF byesanze. Kuteesa ono agamba nti yasubwa nnyo naye yali agadde okubeerako komanda operations ezaakolebwa mu Northern Uganda, Southern Sudan, mu nsozi ze Rwenzori teekako ne mu Congo mwennyini. Nga ensonga lwaki essira yasalawo okubeera ng'aliteeka mu kuwandiika ebyo byennyini ye bye yali alabyekera byeyeetabamu ebya NRA.